of God. It is the life of God. If we start a time of what? It is a time of creation. The Bible tells us by faith. We believe the world was created by the word of God. By faith, we believe that the world was created by the word of God. Even today, by the word of God, that is still with us. Things are still being created. Things are still born. Things are still existing through the word of God. I want you to open your ears. I want you to open your ears. Get hold of your Bible. Be attentive. And share of life. It is the fruit of life. Hallelujah. We're on the theme saying faith. Trust God for others. Hallelujah. We have begun in the morning. We shall continue. We shall be sharing in January. I want faith to be in your hearts. It shall bring your life to change. Because the Bible tells us the righteous shall walk by faith. Without faith in the church, the church has nowhere it's going. The thing is in the church, you can't take them anywhere. There are no equations you can enjoy to get anything. The life of God is the life of faith. And the Bible tells us without faith it is impossible to please God. You can't please God. But by faith we take a step and to believe the invisible and the visible and it come to pass. Praise be to the Lord. We are on the level. I don't believe alone, but I believe even for others. I shall prevent change. Hallelujah. I believe for others, and I believe for others they are going to change. Praise be the Lord. I want us to go to the step so that I can believe on my family. I can believe for my family. And what I want can come to pass. What I want on my wife can come to pass. What I want on my children can come to pass. What I want on my nation I believe to come to pass. Hallelujah. As I take a step of belief, I believe for the whole nation. I don't believe for an individual. I believe for the whole nation. I believe for another continent. Hallelujah. So I want to go to the level of having faith on the invisible things. Hallelujah. Because I told you, I don't believe on the things you can tangible. That is not the faith. That is the physical. See, I see what I do. By faith, I take a step. So I can't see. So when I touch it, I can't touch it. But I believe to come to pass. Hallelujah. Will come to pass. Hallelujah. Hallelujah. Praise be to the Lord. Katugende masi Matayo. Where is Lord? Thank you, Jesus. We give you glory. Luke chapter 18. Luke chapter 1 verse 18. Luke is raise your faith in your life. What I say come to pass. Make it come to pass. We give you glory. Tukuweke chini.
kigenda kutuukirira. It will come to pass. Ogenda kukiraba. You shall see to your eyes. Mukama waffe mazima. Hallelujah. Mugamba kisoboka kitya? So how can it be so? Mugamba kisoboka. He said it is possible. Kisoboka. It is possible. Twala eddaala ly'okukkiriza. Take the level of faith. Mukama waffe mazima. Amen. Naawe njagala olwaleero. And I want you today. Otwala eddaala ly'okukkiriza. You take the faith. Omwaka guno. This year. Gambe Mukama waliwo kyenjagala okulaba. So there is something I want to see. Waliwo kyenjagala okulaba. There's something I want to see. Njagala tugende mu Matthew chapter 19 verse 16. Matayo 19. Lwaki njagala situla okukkirizaako? Why do I want to lift up your faith? Njagala tutandike omwaka. I want us to start a year n'ekigambo ky'okukkiriza mu bulamu bwo. with the word of faith in your life. Nga kizimbiddwa. And it is built. Era nga kinenemu. And it is being expanded. Kubanga watali kukkiriza. Because without faith, waliwo bye tutagenda okulaba mu there are things we want to see in 2024. naye olwo okukkiriza. But by faith, waliwo bye tugenda okwatako. there are things we're going to touch. Chapter 16 verse 16. 16 Matayo. Matayo 16. 16. Ayogera bw'ati mu kigambo kye. Laba omuntu n'ajja gy'ali. N'amugamba ati Mukama wange. Ndikola kigambo ki ekirungi. Mbeere n'obulamu butagwawo. Njagala owuliriza akagambo ako. Ndikola kigambo ki ekirungi. What good things shall I do? Kigambo kye ekirungi, mbeere n'obulamu butagwawo. N'amugamba ati kiki ekikumbuusizza ekigambo ekyo? Kiki ekikubuusizza ekigambo kino? Omulungi ali omu. Naye bw'oyagala okuyingira mu bulamu, wulira amateeka. Bw'oba oyagala okuyingira mu bulamu obutagwawo, wuliriza amateeka gano. N'amugamba nti galiwa. Yesu n'amugamba nti totanga, toyendanga, tobanga, towayirizanga. Oseme ekitiibwa kitaawo ne nyoko. Era oyagalenga muliraanwa wo nga bwe weeyagala weka. Omulenzi n'amugamba nti ebyo byonna nabikwata. Ekimpeebuseko ki ate? Ekimpeebuseko kye kiriwo ekisigadde kye sikolanga. Yesu n'amugamba nti bw'oyagala okuba eyatuukirira, genda otunde ebibyo, ogabire abaavu, oliba n'obugagga mu ggulu, olyoke ojje ongoberere. Era bw'omaliriza okutunda ebibyo olyoke ojje ongoberere. Omulenzi bwe yawulira ekigambo ekyo, n'agenda nga munakuwavu nnyo, kubanga yalina obugagga bungi. Hallelujah. Ono omulenzi yali mugagga. This young man was very rich. Naye nga mu mutima gwe, inside his heart, nga tayagala abantu. He loved no people. Ng'ayagala ebintu. He was too materialistic. Era okusinga Katonda. More than God. Ng'akkiririza mu bintu byali. He believed in the materials he had. Nga talina kukkiriza mu He had Katonda. no faith for God. Ate jjukira Bayibuli yatugambye. And the Bible tells us, bw'osoma Romans chapter 10 verse 7. Egamba nti okukkiriza kuva mu kuwulira. Faith comes from hearing. Era okuwulira ekigambo kya And Katonda. hearing the word of God. Kitegeeza kye bayita okukkiriza. This was his called faith. Biba kukkiriza Katonda okukola Believing in ebyama. the Lord to do mighty. Katonda omulenzi. So this younger man, Nga ye by'ayagala. so what he wanted, Ayagala bugagga bwe. he wanted his riches. Nga tayagala bantu. He never wanted people. Mukama bwe yamutunulira. When the Lord looked at him, n'amugamba. he said, Byonna nabikola. I have done everything. Amateeka gonna I nagatuka. obeyed all the commandments. N'amugamba. He told him, Ky'olaakinga kiri kimu. you lack only one thing. Olaakinga kye bayita okukkiriza. You lack a faith Mu Kristo Yesu. in Jesus Christ. Tiyali alina kukkiriza mu He Kristo. never had faith in Christ. Naye mu bulamu. He still other things are okay. Era bw'osoma wansi awo. And you read down there, N'agamba tekiyinzika omugagga kuyingira mu bwakabaka saying it bwange. is impossible for the rich to enter the kingdom of God.
Hallelujah. Kubanga yayagala ebintu. Because he loved so much materials. Era mujukire na kino. And remember this. Romans chapter 3 verse 21. Abaroma 3:12. Figure this is the righteousness. Era bwetufuna olw'okukkiriza. That we receive by believing in Christ. Awatali mutango gonna. Without any price. Okukkiriza kuleeta okutuukirira. Faith brings righteousness. Katono mulenzi. So this young man. Ava abuuza. That's why he's asking. Kiki kye nsobola okukola. What must I do? Okulabika ng'atuukiridde. To receive eternity. Hallelujah. We ask the questions. What must I do to look at and receive righteousness? But I will tell you one thing. I shall make you righteous. Make you son of God. Separate from other people. It's to believe in Jesus Christ as a Savior life. Nothing else. If I need to do everything you have, if I need to do everything, if I obey the commandments without the faith, I can't please the Lord. Without the faith, can't see the eternal life. Without the faith, can't see the joy of the Lord. Without the faith, though the word was, there are no people in the city. Without the faith, he said, I know my Lord is holy. There was so many Lord. But for you, and this is it. People shall find this land. People will come and build up here. And this is city. Where there is no person, building cities again. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Raise his faith. Because of the land of Israel. It needs one man to have faith. You need to have faith. The Bible tells us Nehemiah, when he had the news of his family, he got into himself. He took a step of faith. He said the city Jerusalem can be rebuilt again. My family can replenish. My children of Israel, they can go back the land. Raise the faith. The kingdom of God. When they were speaking about, I never seen them before. But because of faith, he says, the kingdom of God, of the Lord, it is coming. Run away. Repent. Turn away from your evil sins. Repent. What was speaking? I never seen them before. I've seen them before. The spiritual word of faith. The sense of the city. And something was seen. He said the kingdom of God. Son of the living God. He's come to save the world. In his sins. He's coming. He's within you. I don't know him. The kingdom of God is coming. The Christ. Repent. Let's change. Change our character. Change our character. The kingdom of God. Expand our lives. The kingdom of God. To expand. Change. In the mindset. Behavior. In your lives. Take a step of faith. See the miracles happening in our lives. We need to have faith. We need to change. Hallelujah. I wasn't called a singer. Let me do what I was called for. Hallelujah. Hallelujah. The singers get ready soon. Nicho gituma byose tubiheshwa no kwizera ngo bibe iby'ubuntu. Iryo sezerano ribone uko rikomezwa. Kasibe mu izina rya Yesu. Nicho gituma byose biheshwa no kwizera. Ibyo bintu byose dutekereza ngo bibe iby'ubuntu. Ibyo bintu byose wumva mu mutima wawe ngo iryo sezerano ribone uko tubiheshwa no kwizera. Urubyaro rwose. Hallelujah. Hallelujah. Tubiheshwa no kwizera. Tubiwewa no kukiza. No kukiza.
Hallelujah. Wali muranga batwara mwisi yo kwizera mwese. Singamba sengo ne batwara mu nsi okukiriza mwe n'abana. Nese ngabishizayo. Mwene bayingizayo. Hallelujah. Hallelujah. Yesu nashimye. Mukama yebazi. Isaya yuzuye umwuka. Isaya ngajije omwoyo. Yinjiye mwisi yo kwizera. Bayingira mu nsi okukiriza. Aravuga ati ndagira ngo menyeshe inzu ya Yuda. Nategeze nyuma ya Yuda. Namwe ntabwo muri bato. Namwe temuli bato. Ntabwo muri abantu boroheje. Temuli bantu bangungu. Kuko muri mwebwe. Kubanga munda mumwe. Azavuka umuhanuzi. Munabbi. Kandi azaba akomeye. Ubwami bwe. Ntabwo buzashira. Ingoma y'iri iteka ryose. Ibihe byose. Ntabwo izarangira. Kubera iki yavuze kuri Yuda? Bacegera ku Yuda. Ntabwo yavuze kuri Faramisi yo kwizera. Aravuga ngo mu nzu ya Yuda. Azava y'ubutware. Sinashimye cyane. Kama yebazi. Ngo mu mizi Nti mu mirambi yaki. hazava n'ishami. Mwima w'etabi. Ukanje ishami rizaba rinini. Batetera libera dene. Ukandi uwo muntu Bato muntu. azitwa Emmanuel. Ayitwa Emmanuel. Imana iri hamwe natwe. Mukama ari wamu naffe. Icyo ntabwo wabireba utari mu isi yo kwizera. Pile banga tuli mu nsi ya kukkiriza. Sinashimye cyane. Mukama yebaziwe. Twinjiye mu isi yo kwizera. Twinjira mu nsi yo kukkiriza. Reba ibiri mu nda zacu. Turi mu nda yaffe. Nubwo bitari byabaho. Kwatari birangamu. Wenda nubwo utari wajya. Wenda tonda banga ku. Ariko aramaze kwinjira mu isi yo kwizera. Arabenga musa kukkiriza. Aravuga ngo nzabyara umwana w'umuhungu. Nagabandiza n'umwana w'obulenzi. Kandi uwo mwana w'umuhungu. Gato umwana w'obulenzi. Bazakorera Imana igihe cyose. Azaguma mu nzu y'Imana. Harira mu nyumba y'Umukama. Yinjiye mu isi yo kwizera. Benga musa kukkiriza. Arizera. Nakiriza. Aravuga ngo mu nzu ya Eli. Mu nyumba ya Eli. Azavuka mu mukozi w'Imana. Umukozi wa Katonda. Azavuka mu muntu w'Imana. Uzakorera Imana. Ariko ya Katonda. Utarigeze bibaho. Gatari bangabo. Yayinjiye mu isi yo kwizera. Yayinjira mu nsi yo kukkiriza. Atangira kurema. Atandika okutonda. Areba ibintu mu nda ye. Ibintu mu nda ye. Aravuga ngo ndashaka umwana w'umuhungu. Kandi uzakorera Imana. Arikorera Katonda. Kandi mu nzu y'iwabo. Ata mu nyumba y'iwabo. Ntabwo byari birimo. Tekibanga yoko. Ariko yinjiye mu isi yo Yayinjira mu nsi yo kukkiriza. aravuga ngo njyewe Ndambanze. nabiremye. Senditonze. Yabiremesheje kwizera. Yabiremesheje kwizera. Ndabitoni tuwa kukkiriza. Yaze mu isi yo Yagiye kukkiriza. atangira kurema. Natandika okutonda. Ashimwe cyane. Haleluya. Isirayeli. Katonda wa Isirayeli. Yinjiza mu isi yo Akwinjiza mu nsi yo kukkiriza. utangire kugira ibintu Watandika okutonda. iri joro Ekiro cyane. ugira ibintu urema mu buzima Ebika bwawe. byatona mu bulamu bwo. Ugira ibintu urema mu buzima Ebifo byatona mu famire yo. ugira ibintu urema mu bana bawe. Byatona mu baana bo. Abakuremera ibintu bipfuye mu bana. Abantu bagenda kuba kutonda ebiteefu mu baana bo. Yesu nashimwe cyane. Haleluya. Agira ibijyana ati cyane ni ikigoryi. Niyo niba Badafite kwizera rero nuko barema. abantu atalina kugira bacyo batonda. Cyane ni ikigoryi. Ekya kigwagwa. Kandi ni icyane niyo nyireba. Naye kya maama waakyo. Kubera ko ntabwo arazera. Kubanga takkiriza. Nimuke mu izina rya Yesu. Musenguke mu linnya erya Yesu. Twinjire mu isi yo kwizera. Muyingire mu ebivaamu byonna bikubeesaawo. Genda utangire gukoresha ururimi rwawe. Tandika okukozesa olulimi obulungi. Kandi kare nababwiye. Ate bisana n'abagambye nti Bibiliya ivuga ngo ndi mukuru ibishimwa mu bigawo. onoonega munajjange ebitagasa Akanwa kanyu uzagahindura nk'akanyu. ndifula akamwa kamwe ng'akange. Akanwa kanyu kazatangira kurema. Mwoyo bwe gatandika kutonda. Kubera ko kazaba ari nk'ak'Imana. Bagenda banga kakatonda. Ariko yaravuze ngo isoko imwe Nagamba nti essula eno ntabwo yavamo amazi teyinza kufulumya mazzi y'imirundi ibiri. ga mirundi ebiri. Ngo isohora ameza Efulumye agakaawa, irangiza isohore n'amabi. efulumye n'agawooma. Aka kanwa kawe ureba Guno omulimu omwangu ogulaba guno ntabwo uzagakoresha ibibi n'ibyiza ngo togugenda gukozesa ebirungi n'ebibi. uretse gushyiraho ikintu kimwe Okujja okuyisaamu ekintu kimu ugasipeshorizinga ku kintu cyiza. n'osalawo ku kirungi. Batayoba ngo ururimi rwawe N'ogamba olulimi lwange ngiye kujya rukoresha ngenda guhanura. lukozesa okulagulisuka. Kubera n'ubwo yari umuntu nawe Kubanga alina omuntu nga ffe ariko yazamuye naye kwizera. yali musa okukkiriza. Ikimutandukanya n'abandi Ekimwawula n'abalala yari afite kwizera. yalina okukkiriza. Kizagutandukanya n'abandi barokore. Abalokola abalala Kizagutandukanya n'abarokore Abalokola ni ukwizera ufite kukkiriza kw'olina kandi ufite mu ijambo ry'Imana. ate kw'olina mu kigambo kya Katonda. Ikiri mu gutandukanya n'abarokore Ekigenda okwawula ku balokole binjiye muri uyu mwaka abayingidde mu mwaka guno ni ukwizera gutandukanye no kwabo. okukkiriza okwawukanako kwabwe. Yesu nashimwe cyane. Wizera iki? Wizera mu ijambo ry'Imana. Okkiriza mu kigambo kya Katonda. Kamubwire Kankubulire niba ushaka gutandukana n'abandi aho wegala kwawula kabalala ndagira ngo uzamure kwizera kwawe. njagala nsi okukkiriza.
Vakuja abandi bareba. Balaba. Utangire gukurema ibyaha. Utangire kurondera ibyo. Twara okukiriza. Take faith. Oyagala kwawukana n'abalala. If you want to be different from others, twara okukiriza. I want you to take faith. Come on, fellas. Twara okukiriza. Take faith. Take your faith. Tuwali kirema Katonda. Nothing the Lord is to do. Tuwali kiziyiza ekigambo kya. Nothing stops the word of God. Kye yayogera n'okukituukiriza. When he spoke and really make it to pass. Rise up in faith. Bayibuli yatugambye. The Bible told us nti abasajja bwe bayingira mu nyumba ya Ibulayimu, when the men entered the house of Abraham, ne bayimusa okukkiriza. they raised the faith. To the extent Sara yaseka. Sarah laughed. Naye bamugamba Sara newankubadde osose. Naye ffe ng'abaweereza ba Katonda. But we as ministers tukkiriza tugenda kuzaala omwana w'omulenzi. Omwaka nga guno ogenda kuzaala omwana w'omulenzi. Sara n'aseka. Mu linnya lya Yesu. In the name of Jesus. Mu linnya lya Yesu. In the name of Jesus. We give you glory. Tukuwe ekitiibwa. Tugenda kusaba. We are going to pray. Yimirira ku bigere. Raise up on your feet. Worship team. Worship team. Nzikirize tusinzeko Katonda. Allow me to worship the Lord. Esiba bunama wewahulira Yesu erinnyalyo, Yesu erinnyalyo, Yesu erinnyalyo, ekigambo kyo, ekigambo kyo, isukumye, isukumye, okusinga byonna, okusinga byonna, bakala, esiba bunama. Nasinzanga, nasinzanga, yange, na usinzira erinnyalyo. We give you glory. Na unama, kuna mulondoyo. Nasinzanga, nasinza, elebe yange, nasinza erinnyalyo, namunamanze, namunama, namulondoyo. Nasinzanga, nasinza, elebe yange, nasinza erinnyalyo. Amen. Kale ng'olinayo prayer request zo, njagala okwata akatabo ko kwewandiise prayer request za 2024.
mukama gwe tugenda kulaba essanyu era kyava kwatira mu kanisa n'onakuwala n'otuuka ekiseera n'ekanisa matoki ayagala kugenda mu kanisa owundi agabyakutamadaamada naye njagala olwaliro wambula omulabe sitaani mu linnya lya Yesu. Bw'amanga Bayibuli egamba nti olunaku lumwe mu nnyumba ya Mukama lisiba okubeera ennaku kubanga Mukama sitaani yakwatira ddala olaba n'okusaba takyawulira esaalayo. Naye njagala kubuulire olw'okukkiriza ekiro kya leero Katonda agenda kusumulula buli nzigi zonna ku bulamu bwo mu linnya lya Haleluya. Katonda asumulule buli nzigi zonna. Haleluya. Amen. Kyabagamba Ephesians chapter 6 verse 10 njagala twambale ebyokulwanyisa gamba Yesu olwaleero nyambala ebyokulwanyisa ebyobwakatonda kubanga tugenda ku lutalo era buli mujaasi yenna bw'aba agenda ku lutalo ayambala Mukama bwebazibwa era omujaasi ateekamu bodehama n'ateekamu elementi n'ateekamu n'engato z'olutalo n'akwata ekyokulwanyisa kye. Mukama Pawulo kyabagamba mwambale ebyokulwanyisa byonna, mwambale amazima mu kiwato kyammwe, mwambale era muteekeko ne elementi ey'obulokozi, mukwate ne mu kifuba amazima n'obutuukirivu nabyo mubikwate mu kifuba. N'agamba muteekemu engato byonna mwambale. Amina. Kama kwebazibwe nga tugenda ku lutalo njagala tusooke twambale ngamba Yesu olwaleero nyambala ebyokulwanyisa byonna ebyobwakatonda mu linnya lya Yesu nyambala amazima neesiba amazima mu kiwato era Bayibuli egamba nti amazima kyekigambo kya Katonda olwaleero neesiba ekigambo kya Katonda nyambala ekyomukifuba ekituukirivu olwaleero nyambalira ddala ekifuba kyange olwaleero kwata engabo ey'okukkiriza eziyiza obusale bwa linnya lya Yesu 2024 olw'obusaale bwonna obw'omulabe buziyiza okuyingira mu nsi mu linnya lya Yesu, okuyita mu ndowooza, okuyita mu byempuliriza, okuyita mu byendaba. Tuwangula buli ndowooza yonna. Kyava Bayibuli egamba nti tujeemulula buli ndowooza yonna etulemesa okweyongerayo. Kama kwebazibwe njagala ojeemulule buli ndowooza yonna ebadde ekulemesa okweyongerayo n'okutegeera Katonda n'okutegeera obulungi bwa Mukama n'okutegeera okwagala kwa Katonda. Gamba Yesu olwaleero njeemulula buli kirowoozo kyonna ekibadde munzi ekinemesa okulokoka ekinemesa okutegeera Katonda ekinemesa okusoma Bayibuli ekinemesa okukola Katonda by'antonera okukola byonna njeemulula buli kirowoozo omulabe sitaani eyateeka munsi linnya lya Yesu njeemulula buli kirowoozo linnya lya Yesu nyambala elementi ey'obulokozi ku mutwe gwange linnya lya Yesu. Gamba nkwebaza Yesu olwaleero baze okwambala ebyolwa Katonda lumbagana buli mulabe linnya lya Yesu buli mulabe yenna abadde agolokose olw'obufumbo bwabwe olw'omukyala olw'abaana omwoyo gwa lukwata buli muzimu bonna buli nyabulezi yonna buli mandwa yonna buli byonna bye bakola buli lyangombe mu linnya lya Yesu tebatemera kubanga Bayibuli ekigambo kya Katonda kitala kyabogi obubiri tebatema nawe kati yambala manyi g'okusaba Katonda olumba n'obusayi bwa Yesu yambala obusayi bwa Yesu olumpe buli manyi gonna olumpe buli buzibu olumpe buli mwere obwaksidenti tugusazaamu n'obusayi bwa Yesu tugutematema ekigambo kya Katonda yonto eyasayasa obulwasi bwa twasayasa
basa buli manyi kekizikisa buli nyo ekyabatwezi buli nyo egyebisaka tubiyusayusa tulitematema omwaka guno mu linnya lya Yesu kubanga Katonda ye muyinza w'ebintu byonna. Kabafibazibwe Katonda buwanguzi n'abawanguzi bakuyita omuwanguzi. Kyekusabira tova mu kibuga n'oddayo ewamu nga weetisa akakeeka. Katonda akikukolere toddayo ewamu nga kyewaduka kyekikuzizayo n'oddayo nga bwe wajja mu kibuga. Yesu mu linnya lya Yesu kino kibuga naffe kiyinza okuba nga naffe tuyinza okugaziya ekibuga. Katonda naffe ayinza okukitukolera naffe netugaziya netwongerako. Mukama waffe yeebazibwe. Naawe Katonda gwe ekibuga kikyo mu linnya lya Yesu. We give you glory, Lord. Kati byenamala okusiga bagenda kuba nga badde mabega n'abalala nga basiimira maaso. Ndagira obuwanguzi ku bulamu bwo mu linnya lya Yesu. Ndagira obuwanguzi 2024 mu linnya lya Yesu. Obuwanguzi ku bulamu bwo mu linnya lya Yesu. Ndagira obuwanguzi mu linnya lya Yesu ku bulamu bwo 2024. Amafuta g'obuwanguzi mu linnya lya Yesu. Wangulira ddala mu 2024. Buli kibadde kikuwangula kiwangule omulungi. Sembera kumpi wano mu linnya lya Yesu. Katonda kuwanguze mu linnya lya Yesu. Akusimbire ddala mu kibuga kunyweze mu maanyi ag'Omwoyo Omutukuvu. Katonda w'Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo mulangirirako omukisa gwa Katonda mu linnya lya Yesu ng'ali mu kibuga kino. Katonda kusimbire ddala mu linnya lya Yesu. Katonda kunywereze ddala mu ggwanga lino ne mu kibuga kino mu linnya lya Yesu. Katonda akutuze akukole bulungi akusanyuse obeere jjajja w'abantu bangi mu linnya lya Yesu. Mwana wa Katonda omulamu abaana bo bawangule abalabe baabwe mu linnya lya Yesu. Mwana wa Katonda omulamu Katonda kufuule biliyoniya mu kibuga kino mu linnya lya Yesu. Akuwanguze Katonda kuwe connection mu linnya lya Yesu. Sabira connection mu linnya lya Yesu. Katonda w'Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo okuva n'olwaliro Santos. Get out in the name of Jesus Christ. Katonda kuwanguze mu linnya lya Yesu. Wikoshikatayarabakushikata. Buli kibadde kisibye obulamu bwa Santos olwaliro kiragira omuliro. Kiragira omuliro mu linnya lya Yesu. Mwana wa Katonda omulamu okuva n'olwaliro Santos ekibuga kimugulirawo mu linnya lya Yesu. Mwana wa Katonda omulamu ekelezia z'ekibuga zikugulirwewo mu linnya lya Yesu. Mwana wa Katonda omulamu Katonda kugulirewo enzigi z'ekibuga mu linnya lya Yesu. Katonda kusanyuse 2024. Mukama akolere ekyamagero mu linnya lya Yesu. Katonda kusanyuse 2024 mu linnya lya Yesu. Mwana wa Katonda omulamu Katonda kusanyuse. Mukama kugaziye akusomesa mu linnya lya Yesu. Akole bulungi mu linnya lya Yesu. Omwana wa Katonda omulamu kusaba okumaliriza mu linnya lya Yesu. Okusoma kwe watandika mu maanyi ag'Omwoyo Omutukuvu mu linnya lya Yesu. Akuwa okuganja eri abanene n'abamaanyi mu kibuga kino mu linnya lya Yesu. Katonda kusimbire ddala. Katonda kugaziye mu linnya lya Yesu. Ky'osaba
kitukirire mu linnya lya Yesu. Kyomusabye mwaka guno kitukirire mu linnya lya Yesu. Kinyweza mu maanyi g'Omwoyo Mutukuvu. Katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo akwanjule mu linnya lya Yesu. Mu linnya lya Yesu ndangira omuliro gwa Katonda, ndangira omuliro gwa Katonda, ndangira omuliro fire mu linnya lya Yesu Omwana wa Katonda omulamu. Riko shakatayalaba kushikatalaba. Buli kye bakola kyonna ku bulamu bwe olwaleero mu linnya lya Yesu kiragira okwokebwa omuliro, kiragira omuliro gwa Katonda mu linnya lya Yesu. Okuva n'olwaleero okulembere mu linnya lya Yesu, okulembere mu linnya lya Yesu. Ndangira omuliro gwa Katonda fire mu linnya lya Yesu. Ndangirira omuliro gwa Katonda onywezebwe mu kibuga kino mu linnya lya Yesu. Katonda kuwanguze mu linnya lya Yesu, akufuula omusajja ow'amaanyi nagwano mu kibuga kino. Katonda kuwanguze mu linnya lya Yesu. 2024 ebeereyo mu linnya lya Yesu, bagiwandiike mu mawulire ku lulwo mu linnya lya Yesu. Katonda kuwanguze 2024 mu linnya lya Yesu Mwana wa Katonda omulamu. Katonda kukole bulungi mu linnya lya Yesu. Katonda kuwanguze Mwana wa Katonda omulamu. Twala obuwanguzi mu maanyi ag'Omwoyo Mutukuvu, owangulire ddala mu linnya lya Yesu. N'abayi bamwe bakwita omuwanguzi mu linnya lya Yesu. Wangula mu linnya lya Yesu. Katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo okuva n'olwaleero muwanguzi, okufa n'amagombe bimubeere wala mu linnya lya Yesu Katonda omulamu. Weebale Yesu Lord. Katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo mulangirirako okukkirizibwa mu linnya lya Yesu, mu linnya lya Yesu Omwana wa Katonda omulamu. Sembera wano mu linnya lya Yesu. Katonda kuwanguze mu linnya lya Yesu, akusomese kola ebyekisa ku bulamu bwo mu linnya lya Yesu. Katonda kuwanguze mu linnya lya Yesu. Todayo wamwe ng'okaaba mu linnya lya Yesu. Katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo sosale mu linnya lya Yesu. Politikali Mukama owangule mu linnya lya Yesu. Ndangirira promotioni ku bulamu bwo mu linnya lya Yesu. Katonda kugateko bakabaka b'eggwanga lino mu linnya lya Yesu. Katonda kole bulungi mu linnya lya Yesu. Katonda kusanyuse mu linnya lya Yesu. Akwaza kugaziye mu linnya lya Yesu Mwana wa Katonda omulamu. Olaba omukisa mu kibuga kino akwalize ddala mu linnya lya Yesu. Katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo akufuula ejjajja wa katono nga bw'otasanyukangako Mukama. Emikono gye gikwate ekyuma kino. Mubeere abakyala b'amaanyi mu kibuga kino mu linnya lya Yesu Mwana Katonda omulamu. Mubeere abakyala b'amaanyi mu linnya lya Yesu. Mubeere omusajja ow'amaanyi mu linnya lya Yesu Mwana Katonda omulamu. Akugyeko okunyoomebwa mu linnya lya Yesu Mwana wa Katonda omulamu. Akwambaze favour n'obuwanguzi mu linnya lya Yesu. Akwambaze mu linnya lya Yesu. Katonda omuyinza w'ebintu byonna akwambalize ddala mu linnya lya Yesu. Alesembera wano mu linnya lya we give you glory Lord. Katonda omuyinza w'ebintu byonna oli Katonda y'emisomo. Katonda kole bulungi mu linnya lya Yesu. Katonda akusanyuse, akusanyuse omwaka ng'omuyinza w'ebintu byonna. We give you glory. Owangulire ddala Mukama, owangule omwaka guno mu maanyi ag'Omwoyo Mutukuvu. Twala obuwanguzi n'ekitiibwa mu linnya lya Yesu. Ove mu kitiibwa ng'oyingira mu kitiibwa mu linnya lya Yesu. Ekitiibwa kya Katonda kibeere ku bulamu bwo. Nangirira ekitiibwa kya Katonda ku bulamu bwo. Nangirira ekitiibwa kya Katonda ku bulamu bwo. Nangirira ekitiibwa kya Katonda ku bulamu bwo mu linnya lya Yesu. Nangirira ekitiibwa kya Katonda. Olabe ekitiibwa kya Katonda ku bulamu bwo. Nangirira ekitiibwa kya Katonda. Leka ekitiibwa kikola eby'amaanyi, kikola eby'enjawulo, kibeere ku bulamu bwo mu linnya lya Yesu. Nangirira ekitiibwa kya Katonda. We give you glory. We worship you Lord. We worship you Lord. We give you glory. Leka ekire kya Katonda kike ku bulamu bwo kuva n'olwaleero. Ekisengula buli pulaani yonna etali yawa Katonda. Leka ekire kya Katonda kike ku bulamu bwo mu linnya lya Yesu. Okuva n'olwaleero leka ekitiibwa kya Katonda kibeere ku bulamu bwo mu linnya lya Yesu. Dayira mu linnya lya Yesu buli maanyi gonna okuta obulamu bwo. Ndangirira omuliro gwa Katonda. Ndangirira omuliro gwa Katonda ku bulamu bwo mu linnya lya Yesu. Okuva n'olwaleero buli kikuta obulamu bwo kite mu linnya lya Yesu Mwana wa Katonda omulamu. We give you glory. We give you glory, Holy Spirit. Take over, Holy Spirit.
Take over, Holy Spirit. Omwoyo gwa Katonda obutaziyiza guyingire mu ndaayo mu linnya lya Yesu. We give you glory. Katonda kwanjule mu linnya lya Yesu. Katonda kwalize ddala ennyumba yo n'omwami eyakuwasa alaba omukisa gwa Katonda mu linnya lya Yesu. We give you glory. Ekitiibwa kya Katonda kibeere ku bulamu. Ndangirira ekitiibwa kya Katonda, ndangirira favor ya Katonda, engalo ya Katonda ebeere ku bulamu bwo mu linnya lya Yesu. Engalo ya Katonda ebeere ku bulamu bwo mu linnya lya Yesu. We give you glory, Lord. Engalo ya Katonda ebeere ku bulamu bwo mu linnya lya Yesu. Engalo ya Katonda ebeere ku bulamu bwo mu linnya lya Yesu. Osanyuka omwaka guno nga bw'otasanyukangako mu linnya lya Yesu. Katonda kwanjule mu linnya lya Yesu. Katonda kwanjula kusanyuse mu linnya lya Yesu. Okwate okukkiriza kw'okukwa mu linnya lya Yesu. Katonda w'Ibulayimu n'Isaaka ne Yakobo akwanjule eri eggwanga lino mu linnya lya Yesu. Akwanjule mu maanyi ga Katonda, mu maanyi ag'Omwoyo Omutukuvu mu linnya lya Yesu. Akole bulungi akusanyuse mu linnya lya Yesu, Mwana wa Katonda omwami. We give you glory, Lord. Thank you, Holy Spirit, Lord. Thank you, Holy Spirit, Lord. Give you glory. Ndangirira amaanyi ga Katonda gatali ga bulijjo gakyusa obulamu bwo mu linnya lya Yesu. Okuva n'olwaleero Mukama, ekitiibwa n'effeeva ya Katonda bikubeereko mu linnya lya Yesu. We give you glory, Lord. Katonda kwanjule mu linnya lya Yesu. Katonda kwanjule mu linnya lya Yesu. Akusanyusa kwalize ddala. Katonda akusanyusa kwalize ddala era kuwanguze mu linnya lya Yesu. Katonda akusanyuse mu linnya lya Yesu. Katonda kwanjule ddala mu linnya lya Yesu. Ekitiibwa kya Katonda kikubeeko. Ndangirira amagezi ga Katonda, Mwoyo wa Katonda n'ekigambo kya Katonda kibeere ku bulamu. Katonda kwanjule mu linnya lya Yesu. Ndangirira favor ya Katonda, engalo ya Katonda ebeere ku bulamu era ne ku nnyumba yo mu linnya lya Katonda. Akole bulungi mu linnya lya Yesu. Katonda kusanyuse, Mwoyo w'amagezi abeere ku bulamu bwo. Katonda kwanjule eri eggwanga mu linnya lya Yesu, Mwana wa Katonda omulamu. Ndangirira amafuta ga Katonda ku bulamu mu linnya lya Yesu. Ndangirira amafuta ga Katonda gabeere ku bulamu bwo mu linnya lya Yesu. Akolese by'amaanyi mu linnya lya Yesu. Ndangirira amafuta ga Katonda mu linnya lya Yesu, Mwana wa Katonda omulamu. We give you glory, Lord. Mafuta ga Katonda gabeere ku bulamu bwo. We give you glory.